ate ne batuteekako n'obuzito obwa refresh. Kati refresh yennyini etuleetedde obuzibu. Situasoma, tuyina obuzibu, kakati batusaba emisolo gya 2016-18. Difference yali teriiwo. Olwaleero abasuubuzi mu kibuga Kampala bakedde kuggalawo maduuka gaabwe olw'ensonga y'emisolo gye balumiriza nti mitirivu obungi gavumenti wansi w'ekitongole kya URA gye bakakaatikako. Olwokubiri kakasiita tuteeseteese okukungubaga n'okuggalawo maduuka mu Uganda wonna. Emisolo omulino gw'okupima obuzito bw'ebyo omusuubuzi by'abaasuubudde ogw'ebizimbe, sente z'opangisa, sente za layisinsi, sente za kasasiro, amasannyalaze, amazzi, kaabuyonjo wamu n'emisolo emirala. Waliwo gw'omusolo ogwo si gwe twogerako, ogwo tannaba na kugukwatako, tonnaba muteekerako omusolo gwa pay as you earn gwasasulira abakozi b'akozesa, tonnamuteekerako withholding tax n'ebirala. So emisolo giyitiridde obungi, emisolo ate nga gitidde okubeera nga tegikendezebwako ate ng'abantu bali mu kufiirizibwa. So ensonga eyo egobye ba customers abandi basuubuddeko n'abantu kinnoomu abandize okubeera nga bagula ebintu. Kati ate babadde bakyakaabira mu bikire ne wabaawo abakutukira mu ngalo nga guno gwe musolo omupya ogw'ekika kya IFRIS ogwabaleeteddwa gavumenti wansi w'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya URA gwe bagambye nti ate gwo mukambwe nnyo okusinga kw'egyo gyonna egibaddewo. Omusolo guno gw'ekika kya IFRIS gwe gwabawalirizza okutandika okwegugunga obutaddamu kuggulawo maduuka gaabwe nga n'olwaleero bano tebatawaanye kuggulawo maduuka newankubadde minisita by'ensimbi n'okuteekerateekera eggwanga Matia Kasaija abasisinkanye. Tukwatagana n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okulaba nti ensonga y'abasuubuzi efuna ebizibu by'abasuubuzi funa obwenkanya. Tuleme kunyigiriza musuubuzi naffe omwetisa oba otunyigirizibwa kuba abaana basoma. Abasuubuzi tufubye nnyo okunoonya abaana tubajje mu byalo baganda baffe ne betalinako oluganda wala mikwano gyaffe bajje omuwaako kudduka n'omuwaako essa ajja atandikirawo okutandika obulamu bw'ensi. Eyaliko mmeeya wa Kajianstown Council Patrick Nelson Byekwaso asabye gavumenti ekole ku nsonga z'abasuubuzi bano mu bwangu nti kuba ebyobusuubuzi eggwanga kwe litambulira. Gamba abantu bange kino kiba kijja bakoza nnyo nga bwe beekubidde enduulu nga bwe bakoze kino katulabe bwe tukikola ng'omwana bw'anaddaawo n'akaaba n'ayaayaana okitegedde ne bw'aba tayogedde naye okaaba obukaabi omukwatako n'obugamba nti no tukole tutya pulezidenti yayinza otukwatako n'agamba basuubuzi bange bantu bange tukole tutya. Byekwaso agamba nti emisolo emitirivu gigenda kugoba bangi mu bizinensi nga kale ekyo ekiseera gavumenti ebeereko kyekola ekyamangu. Mukama waffe kubanga kati nzimba ngamba pulezidenti bana abalala njogerako baki tewali kubanga enduulu esemba yeeri kale noono nabbanja mukadde waffe nabbanja naye nabbanja omulimu agukoze. Wabula ono yennyamidde nti singa emisolo gino gituuka ne kwabo ab'amasomero awateri kulonzalonza kwonna Byekwaso ategeezezza nti nabo bakugaggalawo. Kakati ate gavumenti bw'ereetamu ebyo omuntu oba onoosobolerawa essomero olwo tuba tutandise kugaggalawo ne bw'onookolamu n'ogamba rentals abantu bapangise. Kyokka Byekwaso agamba nti kino bwe kinaabeera bwe kiti eggwanga gye liraga teryamanyiiyo. Gavumenti egezaako okugaziya makubo mwenaafunira emisolo nga kino kivudde ku buyambi obwali buweebwa Uganda okuva mawanga g'ebweru okubuyimiriza olw'ensonga z'omukwano ogw'ebikukujjo. Kati embeera eyo nayo etuleetedde obuzibu naye yadde nga kiriwo ekityo eky'ebikukujju tetuyinza kikkiriza kubeerawo. Kati bwe tubadde tukiyinza kikkiriza era ne basigala nga batumye obuyambi gavumenti erina kukola ki? Gavumenti yo yeetaaga ssente ge mazima ssente ezeetaaga okusobola okuddukanya emirimu gyayo naye yandibadde ng'ate etufaako. Ola Byekwaso agamba nti ekisinga okwenyamiza ze zimu ku nteekateeka gavumenti zeyandibadde enyigiramu eziganyira omuntu wa bulijjo gamba ng'enguudo, amalwaliro, ebyenjigiriza wamu n'ensonga endala okubanga mu kaseera kano byandibadde bisoswaziddwa nnyo wabula bannansi basasula emisolo miyitirivu obungi kyokka ate obuweereza ne batafuna obwo bugwanidde. Ebintu bino bizibu olaba ebintu bino entambula yaabyo
service delivery teyandi baddembi naye abantu abavunaanyizibwa abantu bazibu nnyo abantu tuli mukubba bubi te ebintu sente zandiyambye abantu nezikola ebintu government byeyagala bikolebwe tetuzitusa mu bantu zisobole okukola omuntu bwajjanka kati bwendi wano olowooza kwebeezaawo gobere ng'oli bulungi wano asabidde abasuubuzi okutuuka ku nzikirizganya ne gavumenti kuba kino kikosa buli omu asabisa baminisita Robinah Nabbanja Musafiri okulabanga kale giteekebwe ku bizinensi endala zonna esigadde wabula yo ey'amasomero bagireke ebbali nti kubasinga omusolo guno gunaatuuka mu masomero ebyenjigiriza by'eggwanga wamu n'abaana b'eggwanga bigenda kukomaawo emipya tusooke tusigale ku giri mwe tuba tutegeeraganira nga bwe tubadde tutambula tusobole okulaakulanya eggwanga n'okuwa abantu emirimu kuba abantu bajja kusala ku bakozi wabula tukitegeddeko nti oluvannyuma lwa minisita w'ebyensimbi Matia Kasaija okusisinkana abasuubuzi bano basazeewo bayimirize akeediimo kaabwe okutuusa ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno lwe bagenda okusisinkana omukulembeze eggwanga kati ekirindiriddwa kyekyo ekinaava mu nsinkano ey'abasuubuzi bano wamu ne pulezidenti.